mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LF256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagadde tulabe enkanika gy'okanikamu ebbinika eno ey'amasannyalaze nga bwe mugiraba. Akasaanikira kaafudde tekakyakwatayo, kyenjagadde obbalaga entereeza gy'oyinza okukatereezaamu nga bw'olaba. Bw'oba otaddeko amazzi kati nga bw'olaba, bw'ogateekako bw'otyo gaba galina okuvaako, tesobola kweggyako nga kasaanikira kano tekeesaanikidde. Kati nga bwe mulaba amazzi gaago gali mu kutokota naye tegasobola kweggyako, kano nga tekaggalawo kiba kizibu. Kalina okubeera nga kalina kuba bwe katyo. Ndowooza olaba. Yeyabuuseeyo eyeetaaga okutereeza akasaanikira kabeere nako kakatereera. Ne balina kutuula wano, olina okutuula olaba kati kano.